To him, Mr. Museveni, he looks at that as having been an act we did to embarrass him greatly. But I want him to remember that by 19... Mulinga abaso omusango okuzaala omwana Kyagulanyi. Era n'okukola ekintu eky'amagezi nti nabuuliranga enjiri nga nsooka n'abe waffe. Ne mulabanga omwana wammwe alina ekintu ekisinga obukulu ekisaana mu mukulembeze. Omukulembeze tabeera ng'akola bintu. Omukulembeze abeera ne talanta ey'enjawulo okukuŋŋaanya abalina amagezi n'abakulemberamu ne bakola. Ye Mwami Museveni buli kimu akikola, buli kimu akikola, buli kimu akikola bwe bimulema n'ayita n'omukyala, bwe bimulema n'ayita n'omwana, kati agenda na kuyita ne buzzukulu bwe. Bwonna budde ku ffe bubeera awaka n'okabuuza gwani. Nze muzzukulu wa Museveni jjajjanga agalamidde mu Nakasero wano mu State Lodge. Kuba Buganda yeevaamu ku luno n'egamba nti ekiba kibe. Mwami Museveni wadde akalulu yakabba akyalumu alina ennugu nnene nnyo ku Buganda era ayagala tuteekako olutalo ku kabaka waffe ne kufa abantu nga kye yakola e Kasese. Ekyokubiri, Mwami Museveni ali mukulumwa nnyo olw'okuba ffe abaka ba NUP tetulina mululu nti yatuwa obukadde, gavumenti yaffe yatusasula obukadde 2 twegulire emmotoka, abantu emmotoka ne bazireka ne baddayo ne bagula ambulance, ne bagula emmotoka z'amazzi, ne baddayo ne bakola amalwaliro mu kitundu kyabwe. Kati ensonyi zimutta era kyova olaba bagamba Segirinya bwe wagenda notta abantu e Masaka lwaki twalabayo ambulance yo. Omusajja ng'alina ne passport eraga Sewanyana nti kwala olunaku lwe bagamba lwe yatta omuntu yali Japan ng'awerekedde ttiimu ya Uganda ey'abaana abalema abali bagenze mu mpaka nga ne Segirinya musajja watu update yali amazoba wa update nti ndi Amsterdam. Naye era ajja n'akyogera nti watemula abantu. Kale ngamaliriza, oba abantu baffe baatemula abantu tetuganye, naffe tetuli waggulu w'amaki, twagala babakwatenga amateeka bwe gakola ki, babatwale mu kooti, batuleke ffe abaabo balaba, bakkirize looya waabwe, bakkirize abasawo baabwe, era kooti gye basindise gye baba babasibira. Naye bwe baalabye nga kooti eganya okukkiriza bigambo byabwe ebinafu, ebibi, ebitaliimu nsonga yonna omuntu ategeera gy'asobola osinzirako siba omuntu, kwe kola olukwesikwesi, babaleke wali babakwate kati babatwale mu kooti maasho. Naye neeyo Beeni Kiwanuka ekyamussa Museveni, ekyassa Beeni Kiwanuka, Amini amutte, Amini gw'ovuma, yawe tupeyiro ng'Amini tayagala afune ki beyiro. Kati kyakola tekirina njawulo na ky'Amini. Ku mulembe gwa Amini batema abantu ne bamuyita kijambiya. Nakakati batema abantu simanyi Museveni we bamuyita. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Ebyo bintu byonna bikolebwa mu mateeka. Tumanyi bulungi nti gavumenti ya Museveni yeri emabega wa bino. Tumanyi bulungi nti teyakatandika. Ku bano bonna tewali yali MP era tewali yali mu NUP, ne NUP teyaliwo. Ebikolobero bino we byatandikira mu 2014. Era ffenna tujjukira nti Mwami Kayindo Tafiire yavaayo, tetumanyi kye yali anywedde, naye yavaayo n'ayogera amazima nga baziika Adoniya Tiberondo Bushenyi, n'ategeeza ensi enkola zaabwe, n'ategeeza ensi nti baayambalanga uniform y'amagye g'Obote ne uniform za UPC ne bagenda ne batemula abantu basobole okuvumaganya Obote. Kyannaku nti paka olunaku lwa leero abantu abo battibwa obwereere nga n'omutemu yavaayo n'ayogera amazima ku lw'abatemu banne takwatibwanga. Era Mwami Museveni yavaayo gye buvuddeko n'agamba bwe binaamutabukako ajja kukomyawo obukodyo bwa NRA obw'ekiyeekera. Obumu ku bukodyo bwe tumanyi bwe bw'okutemula abantu. Era tumanyi nti Mwami Museveni buli kulonda okubadde nga kuggwa kuva nga tukyali bato, nga gye bamuwangudde ennyo wabeerayo ettemu. Ekyo kyali mu Acholi, ekyo kyali e Kasese, kati kiri ne mu Buganda olunaku lwa leero. Kyali mu Acholi, ekyo kyali e Kasese, kati kiri ne mu Buganda olunaku lwa leero.
bemanyi baba malala yazuula bino mu bisanja 3 yazuula bino nti awo wokutte wafu ate wajjanako wano mulanga abatasaaga zino chano zolaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya. Good morning. National anthem. Oh Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we'll always stand. The People Power Anthem. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. Oh, Lutalo, Galuwede, Alengule, Tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule, oh lutalo ngaluwede, tuliyamba. People power, our power. It's one of those hardest times to sing before a president that is a musician. You really made my mid-morning hard, but thank you so much. Shall quickly have a prayer from conference, and to help those who are incarcerated and those who are suffering at the hands of a dictator. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Thank you very much. Please, you can have your seats. I want to again thank you very much for being with us today, the members of the, especially that we have the President and ministers and the members of Parliament of the National Interplatform. I want to recognize also thank you for quite a commendable work that you have done. Reputable reputation that you have given to the party that is so young. Without wasting any time, ladies and gentlemen, this press conference, I thank you. Honorable Simbwa Fred from Nachifuma, Honorable Alan Mayanja from Nakaseke, Honorable Goreti Namuga from Maogola, Sembabule, Honorable Joyce Bagala from Mitiana, Honorable Sazi Godfrey from Gomba, Honorable Derek Nyeko from Makindye, Honorable Dr. Hilary Chiaga from Mawokota, Honorable Betty Namboze from Mukono. Akopo kalimuchi? Oya kamege misango mukoti. Honorable Manjeri Chebakutika from Jinja. She's also our Deputy Chief Opposition Whip.
Then Honorable Musawo yali mu byuma. He does the treating us, he wires us up. We, and the President will elucidate on this matter. As you have noted, we had a convention in the US. Ugandans in the diaspora joined by Ugandans here, our leaders who went to connect with them. Because you see, we can read these things even within an envelope. Slowly but surely come for leaders within NUP. So today it is Sewanyana and Segirinya, tomorrow it is somebody else. We have seen that happen even with ordinary supporters, not necessarily leaders. You know, we have and they want a better country. And Mr. Museveni says, I will finish all of you by filling up the jails, by arresting all these people, trump up charges, things that do not make clarity. So we are saying an attack on any one of us, attack on Kalanzi, on Oliver, on Machete, on Honorable Sewanyana, on Honorable Segirinya, is an attack on all of us. And we them there for years. We are alive to these realities. And as a country, we are not going to allow illegality to happen. We are saying no to these things. That's why we are here. Chinyaga bitono. Mwe Museveni yali ebunyoleyo n'agamba nti group ya Kyagulanyi eno NUP ngenda bamalawo. Atya ng'akozesa obukujjukujju ng'akozesa engeri ez'ekiyekera. Era kimuze mulaba bannaffe bangi basibiddwa, ba Oliver, ba Kalanzi, ba Machete, bali eyo n'abalala bayitirivu. Kakati yagasseko n'abakulembeze Honorable Sewanyana, Honorable Segirinya, bali eyo ku misango egitategeerekeka. Neffe tugamba nti bw'olumba omu ku ffe oba ffenna oba tulumbye ffenna. Era ensonga lwaki tuli wano tugambe nti nedda tugenda kukkiriza nkola ya kiyekera, tetugenda kukkiriza ggwanga lyaffe kusereba nga tulaba. Era mwe Museveni bwe bukodyo bwafumbafumba kakati ne bail gijjeewo such that bano basapota aba NUP n'abakulembeze tubasibe babeereeyo mu kkomera myaka n'ebisiibo nga teri abawona kakalu ka kooti. Ffe tubiganye ebyo. Ensonga lwaki twagala okwogera n'eddoboozi ery'omwanguka era tujja kuba tubabuulira neki kye tuzzaako kubanga tetugenda kukkiriza nkola ya kiyekere. Mwe Museveni si kooti, yeteekawo kooti n'agamba nti kakati nzizizaawo enkola eya rule of law. Amakooti galina okukola emirimu gyabwe. So that's why we are here. And we are going to hear from a few of our Honorable Sewanyana, we want all political prisoners released because this is their country. This is our country. We want them free all. Asebo ne banyabo ntwala omukisa guno okwebaza Honorable Kyagulanyi President waffe atukungaanyiza wano olunaku lwa leero okuddamu okutegeeza bannayuganda nti olutalo lw'okununula eggwanga lino terunaggwa. Mwami Museveni bwe yali ehoyima yagamba eggurupu ya Kyagulanyi agenda gimalawo. Kye yali ategeeza nti agenda kubatta, agenda kututta. Mutulabye ng'atutta. Abaana mubalabye nga bafa. Abaana mubalabye baakubye amakomera. Kyategeeza okumalawo gurupu ya Kyagulanyi. Kati ali ku babaka ba parliament batandise okuyigganya era ffenna tukimanyi agenda kutunoonya wano ne waki ne wali. Kubanga ye mission ye si ya kutereza Uganda, mission ye ya kumalawo gurupu ya Honorable Kyagulanyi. Ni Honorable Kyagulanyi tumwebaza nti astandinze mu gaapu y'Abannayuganda okubategeeza nti ino siri eggwanga lye twetaaga. Twetaaga Uganda eri free. Twetaaga Uganda nga bannayuganda basobola okukoleramu bye balina okukola, nga basobola okwetaba mu byobufuzi. So newankubadde General Museveni pulaani ye yakututeekako gasangosango, newankubadde nga General Museveni pulaani ye yakutukuba amakomera,
newankubadde nga General Museveni pulaani ye yakutta bannayuganda, tusigala tuyina essuubi nga tugamba tulina okulwanirira eggwanga lino. Fe ab'omulembe guno tulirwanirire. Honorable Sewanyana yonna gy'oli, Honorable Segirinya yonna gy'oli, bannayuganda bakimanyi nti temulina musango kubanga temwaliwo mu 2013. National Unity Platform teyaliwo mu 2018 ng'ebijambiya bino anda General Kayihura nga bitambula. National Unity Platform se ekibiina ekyaliwo tosobola gamba nti nga towanga bannayuganda lipooti ya 2013-2018 olwaleero oyagala kukiteeka ku National Unity Platform. Fe bannayuganda tugamba gwe olw'okuba mwabikolanga mu buyeekera, tumanyi nti ne bino nkola za buyeekera muli mu kuzikola mu nkola ey'ekiyeekera okugenda okwagala okunafuya NUP olw'okutegeeza bannayuganda nti ffe tutta abantu. Tetusobola kutta bannayuganda kubanga tulwanirira ddembe. NUP tulwanirira ddembe, twagala Uganda nga buli munnayuganda including family ya General Museveni nga nabo bagyeyagaliramu. People power, our power. To him, Mr. Museveni, he looks at that as having been an act we did to embarrass him greatly. But I want him to remember that by 9 mulinga abazza omusango okuzaala omwana Kyagulanyi. Era n'okukola ekintu eky'amagezi nti nabuuliranga enjiri nga nsooka n'abe waffe. Ne mulabanga omwana wammwe alina ekintu ekisinga obukulu ekisaana mu mukulembeze. Omukulembeze tabeera ng'akola bintu. Omukulembeze abeera ne talanta ey'enjawulo okukuŋŋaanya abalina amagezi n'abakulemberamu ne bakola. Ye Mwami Museveni buli kimu akikola, buli kimu akikola, buli kimu akikola bwe bimulema n'ayita n'omukyala, bwe bimulema n'ayita n'omwana, kati agenda na kuyita ne buzzukulu bwe. Bwonna budde ku ffe bubeera wakano okabuuza gwani. Nze muzzukulu wa Museveni jjajjanga agalamidde mu Nakasero wano mu State Lodge. Kuba Buganda yeevaamu ku luno n'egamba nti ekiba kibe. Mwami Museveni wadde akalulu yakabba, akyalumu alina ennugu nnene nnyo ku Buganda era ayagala tuteekako olutalo ku kabaka waffe ne kufa abantu nga kye yakola e Kasese. Ekyokubiri, Mwami Museveni ali mukulumwa nnyo olw'okuba ffe abaka ba NUP tetulina mululu nti yatuwa obukadde, gavumenti yaffe yatusasula obukadde 2 twegulire emmotoka, abantu emmotoka ne bazireka ne baddayo ne bagula ambulance, baddayo ne bagula emmotoka z'amazzi, ne baddayo ne bakola amalwaliro mu kitundu kyabwe. Kati ensonyi zimutta era kyova olaba bagamba Segirinya bwe wagenda notta abantu e Masaka lwaki twalabayo ambulance yo. Omusajja ng'alina ne passport eraga Sewanyana nti kwala olunaku lwe bagamba lwe yatta omuntu yali Japan ng'awerekedde ttiimu ya Uganda ey'abaana abalema abaali bagenze mu mpaka, nga ne Segirinya musajja wattu update yali amaze obbawo update nti ndi Amsterdam. Naye era ajja n'akyogera nti watemula abantu. Kale nga maliriza, oba abantu baffe baatemula abantu tetuganye, naffe tetuli waggulu w'amaki. Twagala babakwate ng'amateeka bwe gakola ki, babatwale mu kooti, batuleke ffe abaabo balaba, bakkirize looya waabwe, bakkirize abasawo baabwe, era kooti gye basindise gye baba babasibira. Naye bwe baalabye nga kooti eganya okukkiriza mu bigambo byabwe ebinafu, ebibi, ebitaliimu nsonga yonna omuntu ategeera gy'asobola osinzirako siba omuntu, kwe kukola olukwesikwesi, babaleke wali babakwate kati babatwale mu kooti maasho. Naye neeyo Beni Kiwanuka ekyamussa Museveni, ekyassa Beni Kiwanuka, Amini amutte, Amini gw'ovuma, yawa beyiro ng'Amini tayagala afune ki beyiro. Kati kyakola tekirina njawulo na ky'Amini. Ku mulembe gwa Amini batema abantu ne bamuyita kijambiya. Na kakati batema abantu simanyi Museveni we bamuyita. Mwebale nnyo, mwebale ddala.
strong assertions. I could not be more proud. Thank you, ladies and gentlemen, members of the press, both traditional and Robert style media. Really appreciate you for responding to our call every time and promptly. Ladies and gentlemen, today we wanted to address a few matters, and I'm very glad that my colleague leaders have largely spoken about most of them. I want to speak about 3 or 4 issues. Number one, allow me to add my voice to the many voices that have been expressing concern and dissatisfaction about the arrest and detention, the illegal arrest and detention of our members of parliament, the Honorable Muhammad Segirinya and the Honorable Alan Sewanyana. We all remember that following what we believe are regime actions, because they've happened as far back as 2014, they came back again in 2018, and again they are back, Museveni style, the murder of our people. I've said it many times, and I say it again, that every time we come from an election, there's a brutal attack and mass murders where Museveni loses. It happened in northern Uganda, it happened in Kasese, now it is happening in Buganda, particularly in Masaka. And again, you've seen Museveni owning it up through his people. You heard Kaindo Tafire saying the truth. We don't know what he had drunk then, but he said the truth. He came out clearly and said that back in the 80s when they were fighting against Milton Obote, they would dress as Obote soldiers. They would put on UPC uniforms and go around killing people in order to make people hate the UPC. Up to now, he has not been prosecuted for that crime, for those crimes. Museveni, once again, like the Honorable Nsamba, reminded us, he one time came out and said, when the going gets tough, he's going to bring back the NRA tactics. You must remember that mass killings or killing to frame your opponent has been one of the NRA tactics. Anyway, the Honorable Segirinya and Honorable Sewanyana were arrested, arraigned in court, and remanded, although where they were supposed to be taken according to the court order is not where they were taken. In this process, every protocol and process has been abused. They were remanded in Chigo, and all of you saw that the court ordered for their release on bail, which was not effected. Even when Honorable Sewanyana was released, he was immediately abducted by gun-wielding operatives. And recently the military came out and owned it. As we speak right now, nobody knows where Honorable Sewanyana is. Every single right of his that is guaranteed by the Constitution has been abused. Now, this is happening to a member of parliament. It is not happening to Machete. It is not happening to Safina. It is not happening to Bobby Young. It is happening to a member of parliament. So we know what kind of crude regime is ruling over us. We have sat with our members of parliament, our parliamentary front, and have guided that they use every little one of their abilities to put pressure and ensure that these our colleagues are released and released immediately and unconditionally. We were reminded by one of the scapegoats that General Museveni has always been wanting to use, some of them so embarrassing. We all remember the Chidawalime issue, which I don't want to delve into. I want to also add my voice on the concern of the constant abuse and misuse of the COVID-19 pandemic to entrench the regime, but also to, abuse and punish those that are thought to be against the regime. You have all seen selective enforcement of the standard operating procedures.
You've seen some business closed while others are open. You've seen some bars and clubs closed while others are open. You've seen regime people, including brothers of General Museveni, out in the night in open bars, while innocent citizens are being arrested and detained. So to see that some people's businesses are being clamped down on while others are going on untampered with is something that must be of great concern to all of us. But as if that is not enough, ladies and gentlemen, General Museveni's government has decided to mess up the entire future by closing schools for close to 2 years now. We also recently, one of these indicators that actually schools of the rich and mighty are open and operating. International schools are open and operating, while schools of your children, our children, are continuously closed. It disturbs everybody's intelligence to see that betting facilities are open. The churches are open, markets are open. Our children are roaming all over in crowds. But the schools are still closed. We've seen the skyrocketing of teenage pregnancies. And recently, General Museveni's wife, who also, in their illegitimate government, acts as a minister for education. We've seen her blame parents for the early childhood pregnancies of their children and not the government. We've seen General Museveni coming out to say it is okay for our underage girls to be pregnant for as long as they don't die. He was in a way endorsing those seduvutos. Seduvutos, for the record, ladies and gentlemen, means those unethical men that violate our children. General Museveni seemed to be endorsing them. That is where we are as Uganda. And number 3, ladies and gentlemen, I want to raise my voice on the attack on the right to bail. You all saw General Museveni coming out to say that bail is not a constitutional right, even when he knows, or at least the legal minds around him know, that many articles in our constitution provide for the right to bail. Our constitution provides that somebody, a Ugandan, will be presumed innocent until they plead guilty or until they've been found guilty. According to General Museveni, you are guilty until you are proven or found to be innocent. We are aware that General Museveni is meeting his NRM caucus tomorrow. And among the things he wants them to support is making it law for people to be detained without trial. We all remember in the days of Obote, when Grace Ibingira was used by Obote to make sure that Parliament makes it law for the minister to have powers to detain political opponents without trial. Interestingly, Grace Ibingira was the first victim of that inhuman, of that oppressive law that he championed. We remember Amama Mbabazi was the proponent of the POMA, the Public Order Management Act, which restricted Ugandans from, freely associating and gathering. Ironically, Amama Mbabazi was the first victim. So we have also charged our members of parliament and all those peace-loving members, those change-loving members of parliament in our 11th parliament to stand very strongly against that oppressive law. General Museveni is trying to sanitize his illegal acts. He wants to make it law. He wants to bring back a colonial law. He wants to bring back an oppressive law of 1968, a law that was repealed when they took power in 1986. So you see a full cycle of turning around. And finally, ladies and gentlemen, I want once again to inform you that we have discussed
and agreed with our parliamentary front to reignite the demand for our comrades, the common people, the foot soldiers that are under illegal detention. We are reigniting the demand for the unconditional release of political prisoners. While we might be diverted on other pertinent issues, let us remember that our people are continuously being abducted. As we speak right now, many are being tortured. I just met a young man called Ronald Segawa. He was abducted, tortured to near death, and dropped on the roadside. It took the grace of God to see that he's still alive. But many of his fingers were cut off, his fingernails were plucked out. But by the grace of God, Segawa is still alive. So we agreed with our parliamentary front to reignite the demand for those political prisoners, because we are the only voice that they have. And finally, ladies and gentlemen, I have guided our parliamentary front to make it their preoccupation. We are informing the world and the nation that parliament in Uganda is not going to be business as usual. I repeat, parliament business is not going to be business as usual. It's not going to be normal when a member of parliament is picked up and kept under illegal incarceration. And even when one of them is released on bail, still the regime carries out its abduction with impunity on a member of parliament. It is not going to be business as usual, and the leadership of our parliamentary front will be announcing a series of activities to be carried out in, around, and near parliament, and also within the population, to ensure that we pressure this regime to free our people, not only the members of parliament, but as we speak, Machete Yasin is in incarceration, illegal incarceration. He has no crime. Oliver Lutaya is under illegal incarceration. No crime whatsoever. Kalanzi and many others. And like Comrade Manjeri said, there was another abducted in Busoga. No crime whatsoever. We demand for their unconditional release, and we repeat that parliamentary business is not going to be business as usual. We thank you for God and my country. Oba mbite mu Lusoga. Mwebale nnyo banzijukiza tinyina ensonga zino atozitanya mu Luganda. Namaze ddo bebaza naye nyongero bebaza abasebo ne banyabo banamawulire ababulijjo n'aba Robert Style. Mwebale nnyo kutuusa bulubaka eri abantu. Tetukitekinga for granted. Njagadde okugatta eddoboozi lyange ku maloboozi amangi nnyo aga condemninga oba agavumirirwa okukwatibwa n'okuwambibwa okwabakulembeze bannaffe ababaka ba parliament, Honorable Muhammad Sejirinya ne Honorable Alan Sewanyana. Ebyo bintu byonna bikolebwa mu mateeka. Tumanyi bulungi nti gavumenti ya Museveni yeri emabega wa bino. Tumanyi bulungi nti teyakatandika. Ku bano bonna tewali yali MP era tewali yali mu NUP, ne NUP teyaliwo. Ebikolobero bino we byatandikira mu 2014. Era ffenna tujjukira nti Mwami Kayindo Tafiire yavaayo, tetumanyi kye yali anywedde, naye yavaayo n'ayogera amazima nga baziika Adoniya Tiberondo Bushenyi, n'ategeeza ensi enkola zaabwe, n'ategeeza ensi nti baayambalanga yunifoomu y'amagye g'Obote ne yunifoomu za UPC ne bagenda ne batemula abantu basobole okuvumaganya Obote. Kyannaku nti paka olunaku lwa leero abantu abo battibwa obwereere nga n'omutemu yavaayo n'ayogera amazima ku lw'abatemu banne takwatibwanga. Era Mwami Museveni yavaayo gye buvuddeko n'agamba bwe binaamutabukako ajja kukomyawo obukodyo bwa NRA obw'ekiyeekera. Obumu ku bukodyo bwe tumanyi bwe bw'okutemula abantu. Era tumanyi nti Mwami Museveni buli kulonda kubadde nga kuggwa kuva nga tukyali bato, nga gye bamuwangudde ennyo wabeerayo ettemu. Ekyo kyali mu Acholi, ekyo kyali e Kasese, kati kiri ne mu Buganda olunaku lwa leero. Era Mwami Otafiire yennyini eyavaayo
gye buvuddeko n'ayogera nti bwe baatemulanga yavuddeyo n'agamba olaba singa mwalonda ffe singa temufa. Ge magye ge gamu ne poliisi y'emu esobola okugenda ng'effeffeta ku buli kyalo n'ekwata abawagizi ba National Unity Platform, naye egamba tebasobola kukwata oba kukomya ettemu ery'ebijambiya etali lya mmundu. N'olw'ensonga eyo mwami Museveni twagala akimanye nti tetuli basiru, tumumanyi n'ensi emumanyi. Naye ebyo nga byogeddwa tuvumirira okukwata n'okukijjanya bakulembeze bannaffe bano. Bakwatibwa ne basimbibwa mu kkooti ne beeyimirirwa, naye oluvannyuma okuva lwe beeyimirirwa Honorable Ssegirinya akyali mu kkomera, ate Honorable Ssewanyana olwamutadde era ne bamuwambirawo. Bwe twogerera tewali amanyi gy'ali. Bino babikola ku mbaka wa Parliament so si omuntu owa bulijjo. Tebabikola kuba n'abantu bemulaba, abavuzi ba bodaboda, abakozi b'omu butale n'abakola emirimu gyabwe egya bulijjo. Bali mu bikola ku babaka ba Parliament. So twogeddemu ne bannaffe ababaka ba Parliament aba NUP era bagenda kukwatagana n'ababaka ba Parliament bonna ab'ebibiina n'ebisinde n'endowooza ez'omirwa Uganda ne bannayuganda okumakinga sure nti kino tekiba kya bulijjo. Eno erina kubeera nsonga nkulu kubanga ddala nsonga nkulu. Njagala okugalera ku kuvumirira okwekwasa obulwadde bwa COVID-19, okunyigiriza n'okwonoona emirimu gy'Abannayuganda naddala abo abatalina kakwate kwabo abali mu buyinza. Mwenna mumanyi nti bizinesi ezimu zikola endala tezikola. Mumanyi nti abantu abamu kafyu abakwata abalala tabakwata. Mumanyi nti amabaala ne clubs n'ebifo ebisanyukirwamu ebimu bigule ebirala si bigule. Obwo butali bwenkanya, obwo bukuusa tubuvumirira, naye era twagala n'okukunga Bannayuganda batwegateko okubuvumirira. Era mu nnaku ezijja tujja kuvaayo n'amagezi amalala ge tuwa Bannayuganda, si abakulembeze bokka ne Bannayuganda bonna bonna okulaba nga beetaggulula ku mbeera eno. Ekyo nno ekya COVID-19 tekikomyawo naye kigendedde ddala paka ku mugigi oguddako. Kuba basebo ne bannyabo mwena mukimanyi nti abaana baffe babadde basibiddwa ewaka kati kigenda kwera myaka 2. Kino tekikwata kwaga amasomero g'abagagga n'abo abali mu buyinza, bo abaana baabwe basoma. Amasomero agali international go magule, balinga abagamba nti go COVID-19 tabakwata. Naye amasomero g'abaana bammwe magale, amasinziro zo gye tukuŋŋaanira magule, ebibanda by'okuzanyiramu zaala biggule, obutale buggule. Abaana baffe batayaya ne bagenda yonna yonna gye batuuka ne bakomawo, naye tebakkirizibwa kugenda mu masomero. Ekyo nno ffe tulowooza nti mwami Museveni kubanga alabira ddala nti omugigi guno gwasinze okutya ennyo, gubadde mu buufu, gubadde mu bugumyeko. So ayagala abaana abaddako naddala abo abatali ba kinywi kye babeere nga babuyabuya. Ekyo tukivumirira naye tetulina koma kukivumirira, tulina okukirwanyisa basebo ne bannyabo. Ensonga gye njagala okwonoonako y'ensonga ya mwami Museveni okuvaayo n'awakanya okweyimirirwa naddala okwabo bavuganya nabo mu by'obufuzi. Mwena mwamulabye n'avaayo n'awakanya ssemateeka. Constitution yaffe egamba nti omuntu bw'aba ng'akwatiddwa alina okutwalibwa nga atalina musango paka ye kennyini ng'akkiriza nti yazizza omusango ogwo oba ng'ekkooti emusingisiza omusango ogwo. Naye ye mwami Museveni alowooza nti omuntu bw'akwatibwa alina okutwalibwa nga asingiddwa omusango paka nga kkooti emuggyeko omusango ogwo. Ekyo nno kyongera otulaga nti mwami Museveni ayagala kuwamba buyinza kati bwa kkooti. Nabadde yabuwamba dda era nga byakola tebikkirizibwa nga ne kkooti ne bwe bayitadde omuntu yaddamu n'amuwamba. Naye kati ayagala kikola, ajagala kifuula official, era tumanyi nti olunaku lw'enkya agenda kusinkana akabondo ke aka Parliament. Akyayagala ayagala bamuyambe bawe minisita we obuyinza okukwata omuntu yenna gw'aba ayagadde okukwata amusibe ebbanga lyonna ly'ayagala nga tawozeseddwa. Bannakyemalira bonna ba dictator bonna bwe batyo bakola.
eyo enkola yali eya State Research Bureau ey'Amin. Eyo enkola yakoma okukozesebwa mu 1968. Era ekyennaku abantu Museveni bakozesa nga Grace Bingira Obote gwe yakozesa okuwa minisita obuyinza okukwata omuntu yenna gw'ayagala okusiba n'amusiba. Kyewuunyisa nti ate era etteeka olwamala okuteekebwa mu nkola ne lifuuka tteeka lyasooka kukwata Grace Bingira yennyini. Era mu nkola y'emu bakozesa Maama Mbabazi alete etteeka erikugira bannayuganda okuŋŋaana lye baayitanga Public Order Management Act nga balowooza ligenda kukwata Besigye yekka. N'etteeka eryo lyatandika okukola lyatandikira kwa Maama Mbabazi yennyini nga bamulemesa okuŋŋaana n'abantu. So nkozeseza guno omukisa okutegeeza ababaka ba Parliament si aba NUP bokka nena bonna yonna gye bali bamanye nti buli wooyimirira ku ludda lw'ekikyamu tekigenda kunyigiriza oyo yekka golooza nti kigenda okunyigiriza naye naawe kigenda kunyigiriza. Ne bannayuganda mwenna abayimiridde ne Museveni okunyigirizibwa tegenda koma kufe fekka abamulwanyisa era abaagala omujjawo era abagenda omujjawo. Naye nammwe kino nno nze nga nkigamba ne bannaffe abakola mu byokwerinda. Obwannakyemalira tebunyiga abantu bokka babulwanyisa naye n'abo ababusapootinga okubeerawo. Yensonga lwaki bannaffe ba high ranking security officers mu magye ne mu poliisi nabo bagenze bakitesitingako. Afande Kaweesa bamutta mu nzita bwetyo. Mweno regime tewali ripooti yali efulumye. Kigundu bamutta bwe batyo. Afande Katumba Wamala naye babadde bamusse mu nzita y'emu. Afande Lokeki tetunnannyonnyolwa era mmanyi tewali ripooti eri substantial egenda kuvaayo. Kale nno bwe mba muli eyo nga mulirakisinze nga mulowooza ffe tunyigirizibwa ffekka mwana wattu nammwe mukalimu era mulina okwebeereramu. Ono Nakyemalira tumuggyeko ffenna. Nga maliriza bassebo ne bannyabo njagala n'okwongera okubategeeza ku nsonga etukanyizaako n'abakulembeze baffe aba Parliament, our Parliamentary Front nti kikulu nnyo n'okuzza engulu ate okwongeramu amaanyi okubanja bannaffe abaakwatibwa nga tebalina musango. Bannaffe abali mu makomera kati okuliko Oliver Lutaaya muwala muto yakwatibwa n'alekebwa ne bamulesa omwana we ali mu kkomera talina musango. Machete, Kalanzi, Wizi, Waiza n'abalala bangi nnyo. Honorable Manjeri atutegeezezza tina ennaku nnyo ezayise waliwo gwe bawambye e Busoga. Okuwamba abantu kukyagenda mu maaso so tetulina kujjako mu maaso basebo ne bannyabo. Finally and very finally, I want to also encourage all of us, even when we are being missed the Museveni dictatorship, we know that we must preserve our lives. So I continue to encourage you to observe the SOPs. I encourage you to, embrace the vaccination program. But most importantly, keep fighting against the Museveni dictatorship because everything rises and falls with leadership. If we had better leadership, we wouldn't be as affected as we are now. Ekyo kankibagambe mu Luganda nti njagala okugenda maaso n'okwewala obulwadde bwa COVID-19. Abatannagemebwa mufube mulabe nga mugemebwa. Naye era mwetegereze oba bagemera baleme bakuba amazzi. Naye mufube mulabe nga mujjumbirwa okugemebwa. Naye okusingira ddala temussa mukono basebo ne bannyabo tetulina kuzikiza, tulina okulwanyisa Nakyemalira era tumuggyeko awo we tujja okufunira emirembe egya Namaddala. Mwebale nnyo mwebalire ddala basebo ne bannyabo. Tweyanziza nnyo ssebo, tweyanzeege. Bane mutuleko tumalize. President abadde ayogera n'enzijukira nti tereze. Kubanga njaba n'ekyokulabirako mutunoonyereza tetukkiriza kino amateeka kigagamba ti omuntu tomusiba mu poliisi okumala essaawa 48 n'akirwanyisa. Kayihura olwava mu bukulembeze bwa poliisi bamusiba okumala ennaku empitirivu n'atandika okwewozaawo kaakati bannange amateeka gagamba tonsiba kumala ssaawa 48 mu nte nga tebikyamukolera. N'olwekyo Museveni yeegendereze. Let me say this in English. Mr. that bail tomorrow.
And there's examples, by the way. General Kale Kaihura was in charge of police, and he always spoke that are allowed within the law. But time came, Kaihura was no longer IGP, he was arrested for so many days. And his excuse was, please release me, the 48 hours have elapsed. When he needed that to defend him, it did not exist. Abakayitirivu, ndabyo omugole nga ali mu kunywa ka juice. Banaye omugole John Cliff Wamala. Let's welcome. Talking about it until but my second question, not first time I mentioned, my second question is there is a war of war about two generals in two countries, that's Uganda and Kenya. Lieutenant Colonel Mamadi Oboya and the Lieutenant General talking about the thing that just happened in Guinea. And there is a lot of exchange going on between the two students record in such a state and situation. What would be your mind? When he was arrested, unjustly, and we said yes, even though he many times behaves like a criminal, barbaric, he came here and he shot at our gate and so on. We said even he deserves justice, and that's our clarion call. But also we are saying, please don't. So you journalists need to know you are attacked too. You are under attack. Please speak out. Please fight for yourselves. Because just when people thought it is only politicians, everybody is under attack. So please don't be silent. That's why we get disturbed. After they beat you today, tomorrow they invite you to play a soccer match with them, and then you imagine all is well. Then the following day, they beat those heads of yours again. Please, let's be alert. Let's know that they will not relent until all of us are involved in the interesting challenge there is. So many of these people are not as known as, of course, Honorable Sewanyana, Segirinya, Machete, Oliver, Kalanzi, and several others. And without anybody knowing anything that's happening to them, which is one of the things we are fighting. And even through the Human Rights Committee of Parliament, we are pushing again. Because you remember in which they are. 3, how do we get them legal, medical, and other kinds of help? So it's important. These are issues that we are digging up on with all the resistance, but don't even know, etc., etc. Whenever our colleagues come from jail, like when the Nubian list came out, they told us there's so many people who are behind the bars in Chitalia, of course, Chigo, and their only crime is they are wearing a T-shirt having Bobby Wine's picture. That they are very well known as supporters of NUP. So we are trying to establish who these are, and that's why we're saying the law should be followed. This is what the parliamentary sessions, because that was directly at us. The other day we raised this matter on the floor of Parliament, and Speaker Jacob Bolanya said, look, I don't have jurisdiction over the courts of law. Which is now, okutulugunyizibwa, oba munnabyabufuzi, oba muwagizi, oba munnamizannyo, oba munnamawulire. Era kye tuzze tubagamba nti by the way ensonga zino temuzitulekera ffekka ng'aba NUP. Ffenna tulina okwerwanako bannange. Bannamawulire bwe mutayogere ku nsonga zino bajja sigala nga babatulugunya. Teri muntu yenna ali safe. Ate kitwewuunyisa babakuba leero enkya ne babayita mujje tuzannyemu akapiira nga mulowooza biwedde ne muzannya akapiira ne muddayo enkeera ne babongera ne babacapacapa. So mulina okwebeereramu nammwe mu buli ngeri yonna. Derek, political prisoners bameka? Yes, tulina aba political prisoners bayitirivu abasinga ku bo tetumanyi na bye bakwatako amannya gaabwe embeera ki gye balimu kyobuddola tubadde tugezaako okulaba nti tugenda tutegeere ki ekiri makomera gano. Of course nga batulemesa ne balooya baffe babalemesa kubanga baagala bakweke ekiri eyo, naye tukyalemeddeko kubanga tuba twagala tutegeere abantu bano be baani okusookera ddala kubanga bangi bannaffe abava mu makomera banubyandi n'abalala bavaayo ne batugamba tulina abawagizi bangi abali mu makomera Kitalya Kigo ekibabeezaayo nti lwakuba yali ayambadde t-shirt ya Kyagulanyi oba bamumanyi nti muwagizi wa NUP. Kakati nga twagala tutegeere embeera z'abantu bano
era kyetuva tugamba nti twagala amateeka gakuumibwe. Owekitiibwa Sipiika Oulanyah Jacob yagamba nti ku nsonga y'ababaka ajja kufuna obudde agende abakyalire. Sipiika tulinze atuukirize kye yasuubiza kubanga kijja tuyamba okutegeera abantu baffe baliwa kati nga Honorable Ssewanyana titumanyi wa gyali. Kakati Sipiika bw'anaatuukiriza ekisuubizo kyekyo n'agenda n'amulaba naffe nga tutegeera nti Ssewanyana bamusibidde mu kitundu kino then balooya baffe batandikira awo. There was a critical question to the President. And you can see this by his rushed, promotions. But you can even tell that from his brain. You can tell it from his tweets. I'll ease it there. So I will not waste time commenting about him. If I was obliged to comment about him, you will need to give me a little bit of what he drinks so that we level up. But first, I watched Museveni criticizing the coup in Guinea and saying it's wrong and saying they should get out. But that again speaks to the hypocrisy of Museveni. This is somebody that came to power through a military coup in 1986, 35 years ago. But here he is castigating military coups. Of course, we all know that Museveni is scared of military coups. He knows that what Alpha Conde did that brought about the eventual downfall of him is exactly what Museveni is doing. Alpha Conde abrogated the constitution, amended it forcefully, like Museveni did. Alpha Conde killed people on the streets of Conakry, like Museveni did. So Alpha Conde was destined for the same downfall, like Museveni is. That is how dictators fall. And Museveni sees the trajectory, he sees where he's going. That's why he's trying to discourage it as much as possible, because he knows that is what could possibly happen anytime soon. By the way, have you wondered why we see rampant deaths of the would-be Mamadou Domboyas of Uganda? Have you ever wondered why army commanders leave and after leaving they die suspiciously? Have you ever asked yourself why we never came to the depth of the death of General Kazini? Have you ever asked yourself why up to now there are still questions about the death of Aronda Nyakairima? Have you ever asked yourself who was behind the attempted killing of General Katumba Wamala? Have you ever asked the circumstances of the death of General Okech? Well, I have said this to you. Now, think for yourself. Also, commenting about hypocrisy of the African Union castigating the military coup that took place in Guinea-Conakry. That is hypocritical. Of course, we don't believe in taking power forcefully. That was wrong, that was illegal, but it is just as illegal as what Alpha Conde did, changing the constitution illegally and killing people. So these are two wrongs. These are two illegalities. The only difference is that with the illegality of Alpha Conde, now the former president of Guinea, the people were crying and mourning. But with the illegality of Domboya, people were celebrating. So that is our thought. It shows what happens when people are oppressed. It shows what happens when leaders maintain themselves in power, even at the cost of people's lives. It will definitely degenerate everything. And General Museveni, I hope you take this as a lesson, not just speaking hot air, but take this as a lesson, because what happened there could very easily happen to you here. And people will celebrate. Be sure people will celebrate. Thank you. Kambyogere ne mu Luganda. Kukuwanyisiganya ebigambo okuli wakati wa eyawambye obuyinza Kano Mamadou Domboya, wadde erinnya lisoundinga nga Lumbuye, ne mutabani wa Museveni wano. Okusooka
ndowooza si kya buntu bulamu okugerageranya ababiri kuba omu musirikale ebyalaali ate omulala musirikale ebyekiwaani. Mutabani wa Museveni nga ffenna bwe tumanyi bamuyisa buyisa mu ranks zonna zonna. Kiringa ffe abaazanyanga ebikonde kiringa okubeera nga taatawo yakulira akakiiko akagaba medals. Gwe wadde ng'oli mu ddaawa naye ne bakuwa medo nawe ne kikugenda mu bwongo ekyobulimba n'olowooza nti oli champion. Kano mutabani wa Museveni bw'atyo bw'ali. Kuba nti alina obuyinza obuwamba abannaffe ne babatulugunya ne babatta yalowooza nti jeno naye nga feeke jeno. Ekyo kiraba mu bikolwa bye, okiraba ne mu bigambo bye bw'aba communicatinga. Kubanga omuntu afuna amayinja g'okubeera jeno okirabira ne mu mpisa ze. Era omuntu gwe bayisizaawo obuyisa kubanga taata walagidde era okirabira mu mpisa ye. Ekyo kankibalekere mwesalirewo. Amakre okuwamba president waayo gwe bayita Alpha Conde nja kyogerako bwe nti nja kuvumirira obunnanfuusi bwa Mwami Museveni okuvaayo n'avumirira ag'amagye okuwamba obuyinza nga naye mu 86 yawamba buwambi obuyinza wano nga tayise mu mateeka. Ekyennaku nti ate yawamba obuyinza n'abeera mulimba kati wakayita emyaka 35. So talina moral authority yonna talina kyayinza kwesigamako kuvumirira bawambye eGuinea Conakry kubanga Alpha Conde bamuwambye oluvannyuma lw'okunyigiriza abantu, oluvannyuma lw'okuvumirira constitution n'ogiyisaamu olugaayu, oluvannyuma lw'okukyusa constitution ng'akozesa emmundu, ng'akozesa effujjo, ng'akozesa obuyinza, ng'akozesa amaanyi n'okutemula abantu abaali bavuddeyo okwekalakaasa. Tetugezaako gamba nti okuwamba obuyinza ng'okozesa emmundu kye kituufu. Naye tugezaako gamba nti bino byonna byali bya bumenyi bw'amateeka. President Alpha Conde yali mumenyi w'amateeka ng'era Mamadou Doumbouya bwe yakoze. Ekyenjawulo nti obumenyi bw'amateeka bwa Alpha Conde bo bwali buleka Bannaguinea nga babonaabona nga baazirana, ate obumenyi bw'amateeka obwa Doumbouya bo bwalese abannansi ba Guinea nga bajaganya nga basanyuka. Kati amulondewo obumenyi bw'amateeka ki obuyinza okubakolera nammwe. Tunwe mu bunnanfuusi bw'ekitongole ekigatta amawanga ga Africa ekya African Union kyabwewusa okubanga musirise nga Alpha Conde atta abantu, nga musirise you the African Union you've kept quiet when Alpha Conde is killing people, when he's abrogating the constitution, when he's changing it illegally. Then you lose the moral authority to come out and castigate to castigate Doumbouya. African Union teina kyegamba bawambye buyinza nga babuwamba ku mumenyi w'amateeka. Ekyo kye tusobola okyogerako essaawa eno. Mwebale nnyo, mwebaliye ddala basebo ne bannya. Tuliyambale ngule olutalo nga luwedde, tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. That salam was for Kim XP. Yeah.
abalwazi investments bakuleetedde gaggawala ne Kaitunsi project anti gwe atalina ttaka obasasula miliyoni 2.5 ne bakufunira eka y'ettaka liiza emyaka 7 ne mukola endagaano mu mannya go ne nannyini ttaka olwo ne bakusimbirako ate emiti ne bagirabira okumala omwaka mulamba emyaka 3 egisooka n'ofuna miliyoni 10 n'emyaka emirala 3 miliyoni 10 liizi yegenda okuggwako emyaka 7 ng'ofunye miliyoni 2.3 gwayina ettaka wonna w'oliina otusasula miliyoni 1.2 ne tukusimbirako emiti ne tugirabira okumala omwaka mulamba.